Omulangira we Bungereza Edward Arthur Richard ngai Duke of Edinburgh ngawerekedda ku mbaka wa Bungereza mu Uganda Kate Airy batuse bulange mengo kusawa nyezo kumacha wakati mbyo kweli ndee bade binyezedwa Obedda buli motoka eyingira esooka kwazibwamba ya polisi kusaba trafiki okuyamba kokutereza ebyentambula ku nguudo Omulangira ayingidde bulange wakati mbandi ya polisi n'amazina amaganda naye anirizibwa kati kio kya hospital Mayiga n'abaana b'engoma. Oluvanyuma katikira tuto omulangira mu ofiisi era aliko ebirabo byamuwadde. Nga bavudde mu ofiisi ya katikiro beyongeddeyo mu kisenge ekiteesezebwa n'ayanirizibwa mu butongole. Katikiro mu kwogera keri omulangira ono agambye nti olunaku luno lwa byafaayo omulangira ono okujja okukyayirako obwakabaka era n'ategeeza nti kabaka yamulagidde okumwaniriza obulungi. Ntumye okwaniriza omulangira Edward. Nenga ina ekitiibwa ekya Duke of Edinburgh. Tusanyuse nnyo nga tuli n'abaana b'engoma ate nammwe bwe tukola nammwe emirimu n'abakulembeza abalala bonna mu Buganda n'Obuganda bwonna okumwaniriza. Mu ngeri y'emu Katikkiro ayogedde ne ku byafaayo eby'amaanyi ebigatta Buganda ne Bungereza mwagambidde nti obwakabaka bwa Bungereza ne Buganda bwe bumu ku bwakabaka obusinga obukulu mu nsi yonna. Obwakabaka bwe Bungereza buyina emyaka 12. Ate obwaffe buyina emyaka 9. Obwakabaka obulala bungi weebuli naye bumu bwa myaka 2-3 gwezityo. Kale olw'okuba nti obwakabaka buno bwombiriri bubaddewo ebbanga eggwanvu bwe lityo. Kiraga nti ennono n'obuwangwa birina engeri gye bikumaakuma abantu ne bubasobozesa okukola ku nsonga ezibakwatako. Mayiga yeebazizza omukago guno okutuukiddwako enjuyi zombi kubanga gujjidde mu kiseera nga kabaka omulembe yagukwasa abavubuka. Ng'amaliriza omulangira siibudde Ronald Kakoza yakusakidde gwire ino Crowkedde TV.